Kale, zasa lina sifu, kaka samuli bulungi nyo, njagala bala musako na ichila mseji singa vyo na. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbala msiza kuna jimusiza lukwanga mkubila, mbagala nyo wa nai. Kakati, waluwa mga gumu, ono yafude corona, yade mga gaweyo hudo, yazikidwa mu nyumba ya tegula. Nga ya bukade atanu mu mukaga irange ni yateddwa mu namatala mbu ga mumulise ekiro ngezikize ekutti omugaggo ono nga ye Christopher Lubega yafiiridde Nairobi mu gwanga lya Kenya oluvannyuma lw'ekirwadde kya corona okubanga ate mpozi kya mubaze embirizi enatasobola kubanga yalutonze era okusinziira ku ebyo ebyabaddewo omukulu ono yalwala wiki singa bbiri era n'atwalibwako mu kalwaliro akamu oba mu ddwaliro erimu awo ku lw'emasaka ekyengera najjanjabwako bwe baalabanga embeera mutuufu era ikasi nnungi bigayigaye omukulu n'abadde munene kamuswaga we kooki mulambirira mulamba omukulu kabumbuli yasobola okubanga ate mpoza mupangisiza ennyonyi n'emwongerayo paka mu Kenya kibuga Nairobi afuna obujjanjabi obw'enjawulo. We yatuuka Kenya yajjanjabwa wabula mu mbeera eyoyoyimu emitu ne bitatambula bulungi omukulu n'abanga ensonga tezatambula bulungi n'abanga munaye yafa. Omukulu wamala okufa kyategerekeka okuba nti omuntu ono yalina okuba munaye aleetebwa aziikibwe mu mbeera ey'omuntu yenna ng'afudde mulambu ensi eno aba alina okuziikibwa. Era bwatyo enteekateeka zaakolebwa wabula bagenda okusinziira ku kiraamo oba okutunula ku kiraamo ne bagamba nti omukulu yalaama okuba nti azimbibwa mu nju enzimbe oba nti aziikibwa mu nju enzimbe era munaye okusinziira ku kiraamo we kyakolebwa ssente zaaliwo era munaye kina kira kyenna kyakolebwa era ono bamuzimbidde ennyumba ono bamuziise Masaka Buwunga eneno waffeeri Masaka Buwunga gye bamuziise bamuzimbidde ennyumba obukadde ataano mu mukaaga bwe bwateddwa ku nju eyo ne bagiteekako ettegula bulungi nnyo baagizimbye amaze kufa sigamba nti yaliwo baagizimbye amaze kufa ne bamuzimbira ennyumba ne bamuteerako ettegula lyalaama kaakati ne bagamba nti bagenda kuteekako ne solars pano ennene kwegamba zigenda okubanga ziteekamu amataala okubanga mumuliso obutasikira. Yenjiji bamuziise mbuka data no mukaga abantu banonya ebate kaya dolu bawe batokwe bakako basinde milioni 3.2 nyatano zibuze ono baziise omuziike milioni 5 mukaga nyumba je bamuziise yategula bantu banonyeza subi za kwe bakamu ensi bweri ate katonda bwatu wakole ebintu tetwenkana nkana ekyo ino chikiriza ate tukolima tetwenkana nkana zinengalo zidaba runo terenkana runo terenkana runo terenkana runo terenkana runo kakati gulwacho buyagalo zenkani katonda bwatu buyabikola kakati erombula mugo tewegera agira nyanga atojja kunyiga okolime osigala obwotyo kati matira necho olina saba katonda akwongereko wabata yagadde sima necho kyaba kuwadde kakati omukulu ono kigambibwa nti uyagende Nairobi okujjanjabwa esente za sasanyiziddwa mu bujjanjabi bwonna ziri mbukadde ebikumi bisatu mwemitwalo ebikumi bisatu mu nkaaga obukadde okwegamba prosesi y'omujjanjaba yonna newankubadde teyazze engulu obukadde ebikumi bisatu mu nkaaga ku mujjanjaba COVID-19 naye nga bbanga si ddene teryawezezza mwezi bana ensi gye tulimu yeeyo abantu tuli banjawulo ekyo mulina okikkiriza. Bisatu nkaga bujjanjabi bwokka n'ogaba ne mulete kino mugulamu mutwale wali ngati mukole kino bisatu nkaga bwagudde wali obutebuliko okubuza tuliko accountability ekyo kyawedde kakati gatta kaatano mu nkaga bwazimbye ennyumba kati amazika gonna nzokanga obukadde buli bitaano omuntu omu just bulwadde na mazika ebutawezeza mwezi eyo yensi ate abantu baakolamu sebi bintu babirina sente bazirina kakati omukulu n'adde mugagga n'ebyaddala era bw'ogenda maaso n'okubanga otunulira abadde alina amaka asatu abadde n'amaka ebuddo abadde n'amaka emasaka abadde n'amaka asatu era nga alina n'abakyala basatu abaana abadde alina kumi na basatu
Abagaga tebatya kuzaala nnyo, naye ono yazaala abaana alina 13. Kati banaleeta obuleesi simanyi oba n'abaayo n'ebiseera ebisinga bibaawo. Naye abalina abaana 13 n'abakyala be 3. Naye nga ebyobugagga ebimu ku byabadde nabyo kwe kuli ennyumba za Sseluwale ezisangibwa najja n'enkumbi nza muzimanyi abeeri najja n'enkumbi olwo ebizimba bya Sseluwale wawula ate n'ebiri opposite nabyo bibye era ng'alina ne kase disco hall nayo nga ye ng'atunda n'ebyuma bya disco ada bitundira ndoza wakiseke eyo musajja adde mugagga ddala era nga bw'osanze kubanga bwe nkunyonnyodde era ono yasabiddwa emirundi ebiri yasabiddwa ebuddo ne Masaka ne bamusabira bane sente yogera teri ebyo omuntu aba mugagga kyayogera kyekikola kyayogera kyekikola ne waba mufu kyekiba kigenda okugaana nga sente yazireseewo kale eyo mugagga n'ebiraamu yalama muziika mu nju yategula kye baakoze naye kyasinze okubanga kinnemu bagizimpisa ku kada 5-6 okuzimba dayandize akutu sente musimo musingi muzimbe mpaka weyawedde kati ebyo ensi gye mulimu tewevuma togamba nti banaize nalyaki guma n'ekyo Katonda kye yakuwa beera mumativu nze salinasi.